sale kubumuka kenyiri sebye nyuro byambo kubagabana zikano ne wande atumweri ogambi yuyo kimu jongo onu wafe mputu ya jija kwani mwogiri ibigambo anenga nzimba sime nye mikwadu janga batambula nangendoza mukirize mukiriza tulumbe waleti kama zibajja kubanga batu sangayo nawe ete mebeche ugambo tianga sikulaba Flavia please jolio na nawe weba lididaro kubanga tulife na afande namu namu abali mugwanga elia suri yabo nabanda abali South Africa chubuga Johannesburg ogambo tia fatia ifu saidi waliri gwanga liyabu Faransa atawe mkwanu gwange usime nyo kubanga atucha atambu defe na kakati katulumbo kwete gerize nsonga zino mwanango lunakuwa liru abasia be gwanga elia South Korea abazemo kubanga bachi kensingo South Korea gamba nti abasajja abegwala North Korea bano senga tebakwatibwako ddala y'entumbu omwana oyo gy'ayina n'omutwe ogwo ogwongedde okugejja bigenda kwongera okubanga bitubonyaabonya kubanga batanudde ne bakwata ate omuzinga omulala visit time bagutunuza mu Liyanja era ne gwefubitika ate nga gukubidde ddala tajeti gye baalubiridde ku Liyanja okubanga bakuba nebadde short range ballistic missile North Korea jekaze anesobola kubanga bwetyo egwa muliyanja okusira ku Joint Chiefs of Staff majja gwanga lya South Korea abano bagamba nti abasajja bano basobodde okubanga ebatonno basinzira mu kitundu kibayita Sukchon Sukchon gye basinze ne balyoka mukwano gwange nno basinzira ne bakwata omuzinga omuzito bwe gutyo ne bagutunuza muliyanja erimu ku mayanja agali ya wakati wawe sako ne gwanga mukwano gwange erya Japan era batugamba nti omuzigo guno gusubulira okutinga mu bufu basajja bakulu bwe bayagadde kubanga gusose ne gwe wanika mauzi amakumi asatu maira makumi asatu kuva wano wansi okwambuka mubire waggulu awotambula mu mauzi amakumi asatu oluvannyuma olyoka otandika okubanga weweetamu ministry y'ensonga z'ebunaira ya South Korea evuddeyo amangu n'embiro newuliziganya ne babaako akafubo n'abajapani saako n'abamerika okwogera ku situation eriwo ne balula that North Korea may be ramping up to conduct its first nuclear test since 2017 nti bino byonna bawa na oboli yao kuroza nti abikola Kim Jong-un on preparinga obwongo obwama wanga agagezako kumuteka kuniga abolo kubanga boli yate chilale chisemba yo chilabo chagendo kubanga tuwe chomwaka batu gamba sebo Kim Jong-un on tuteke kende chilabe chomwaka na yengi nusi chilala tegenda kuba keki wabula kugeza bomu eyamanya aga nyukiri batu gamba teka teka bali bako mugeza bomu ya nyukiri mwaka 2017 olonga Donald Trump aze ku bukulembeze bw'eggwanga lya America n'atuula enda za mirundi nga ebiri ne Kim Jong-un n'amulimba byamulimba n'amugamba todda mugezesa nze ngenda ku ssente todda mugezesa enfumbo tugenda zikujjako abaana bano ne bakuuma empisa ne bakwata ekigambo kyusajja Donald Trump Trump yatuuka okuva ku bukulembeze bw'eggwanga lya America nga tewali kyonna kyakuze ensimbi ezinofukulya nga zikyaganiddeko envumbo n'ebirala n'ebirala kyovola kati bageza kubanga beberera byonna bye bali bezizzaako okukola mu mwaka 2017 kati bakola nti bazeemu okubanga bo batyo ne babikola okusira ku mawulire getofu na gagamba satellite images have shown activity at a possible testing site omanyi kugamba ekifo wonna we baba bagenda okubanga bagesereza bomu ey'amaanyi aga nyukiriya wabawo obubonero bw'osobola okubanga olabirako wabawo obubonero bw'osobola okubanga olako n'omanyi wo watendo kubanga waluwe kinabawo kati bagenda okwetegereza satellite zibalaga nti waluwe bitambula mu kitundu ekimu mu ndabugwanga erya North Korea waluwe zibwa nti gibatekera tekera ogezesereza bomu y'amanya aganikiriya ekigambo kino ekyongedde okubanga kyeraliikiriza naddala ba neighbors okuli Japan okuli South Korea ne bagamba omusajja w'eggwanga lya America watusuubiza dda bingi naye ku mulundi guno atweta oleme kubanga bw'otyo otulekayo defense minister wa ggwanga lya Japan bamuyita Yasukazu Hamada owulira erinnya bamuyita Yasukazu Hamada avuddeyo n'avumirira nnyo kino era n'agamba North Korea kati etandise okufuuka ekitiiso eri ffenna
become a threat to peace and security of our country and the region, the international community. Bafuse kati ekitiiso eri ensi yaffe nga Japani, eri ekitundu kyonna ssaako n'ensi yonna okutwaliza awamu. Beetaaga okuba nga nno bakubako n'amaanyi buddala. Defense Minister wa Japan Yasukazu Hamada, Omuzinga guno basajja bakulu batukakasiza. Gusobodde Toronto ka kilometers zibadde 10 ne ziri okulyoka nno agugwa mukwano gwange mu Liyanja. Abasajja ba Japan bagamba basobodde okutrackinga Omuzinga guno gwa UKA gwa North Korea ne bakikakasa nga gubedde bulungi bwiti path. Era nga kano kabuto akoleka nti bana basajja ab'eggwanga lya North Korea mbavu ze balina olunaku olwaleero azimu ku ebyo ebyongedde okubanga bawa nate okkiririza nti n'ebbomu ey'amaanyi agannyukiriya basobolera ddala okubanga bagibalula era ne watabawona kyonna ekiyinza okubanga bwe kityo mukwano gwange tibakolebwako. Ebyo nanga amawanga gabyogera wakati mu kwongera okwoleka ennyiike yakimu jongo ona katusanga mu nsi nti nga yonna sebaabira mu nseko n'aseka n'agamba nti kati mbubatidde akanyugayo gumu n'aseka bwabira nga bapapala North mu Seoul n'eggwanga lya Japan sebo ng'omugagga aseka oyo gwe bayita Kim Jong Un. Banange mukkirize mbeebaze nnyo abatambudde nange okuva egye bwakiridde paaku ddakiika eno mwebalire ddala okwekuumira ku Kals TV. Tujja tandikiraawo enkya katukeereko ssaawa emu yennyini ey'okumakya katukeereko ya the weekend tubeerenga nga basimba.